urembo wako ulininasaro amanyiddwa nga Divine Dana kwanza naye nga tugenda kuba tumulaba. sa moyoni umekwama Ono ekisa kye Janet R naye nga kwali nnyo ku screen. Tutandika butandisi and I feel mu firimu ki not breathe emanyiddwa nga Ensisinkano. when I Ye firimu yaffe etandise katikati. Ensisinkano twagala tumanye ensisinkano bye biki. Nalumansi Shafiga naye nga mwanattu ali omu ku bano abatandise firimu yaffe etandise katikati. Etienne Veronica feeling real waziranga Lukwita Daniel ye nanyini story aye nga jjukira ye nanyini firimu. sawa na wote Bamuyise Steven yakoze ku kyalaiti wote wa ekyali ntandikwa. mama Lukwita Daniel wewe director of photography me now sisemi muntu y'omwoyo n'abeera editor. mala Ono yeetisse ebintu bingi. Waziranga Sky Entertainment bananyini kafulumya. ni wewe na chakumi Olwo Abe nenkakutuusaako mubulambalamba. Na Mirengo Ronald mwana tuyazenga director. Tutandika butandise era nga tugenda maaso n'entandikwa ya firimu yaffe eguddwawo kankano. Kati nno ge maka getandikiddemu gano. Simon nga tatuuka. Abaye Simon aliwa. Genda emmanja olabe kyaliko. Wandibadde ogendayo okemmanja olabe oyo ali ku kaliwa. Kale nno muni waliwo olukiiko olutudde era nga bagenda maaso muni bonna bakuŋŋaanye wano. Bagamba nti Simon aliwa tuba tuli awo. Nga Simon asookayo. Muni mama wuno Simon atuuse. Tegekere ku byokulya olugambo oluzimanja. Kale kati situ olugambo luluzeeyo we bali muleeta. Banange omuntu gwe tubadde tulinze guno atuuse Mr. Simon. Bamwanjula ne gandi gwe tubadde tulinze mulindo waffe wuno atuuse mukulu Simon bano be bakungu boolaba. Munzikirize mbanjulire muzeeyi yasigalawo maka wano. Nga tutandika meeting mujja kunzikiriza banjulire muzeeyi yasigalawo mu maka muno. Baamukubira obugalo. Ono nga ninza omusika yasigala mu kika muno. Ngenda okumukwasa ekyapa n'ebintu byonna omusika bye bamugandekera. Kale nga ye muzeeyi yagani nina omukisa okubanga mu kaseera kano ntululiddwa wano ebbali omusika ow'amaka gano. Era nga ebintu bino bye bandekera kantwala omukisa okuleka nti mbimukwasa mbulambalamba ebyapa n'ebigenderako byonna. Ng'omusika Eri abantu b'ekika baalagira Simon at least yabeeko n'obugambo butono nnyo bwayogerako eri abatuuze. ekigenda mu maaso yeebaze ne Ab'ekika wamu n'okwebaza muzeeyi amukumidde ebiwandiiko ebbanga lyonna okuva taatayo lwe yafa. njagala kana kakisa beebaza Simon atandika okwogera ebigambo bino wammanga. ne taata wange okubanga akumye ebintu bino. Agamba nti atwala omukisa okulika nti yeebaza bonna bakuŋŋaanye mu lukiiko luno. Baatwalidde obudde okuba nti abalwisizza nawo kutuuka. Saako ne muzeeyi akuumye ebintu bino ebbanga lyonna. Kuba abato bange, bakulu bange ne maama Kusaamu ekitiibwa. Bonna yabakoonako. Ebintu bino nga biba binkwasizza. Era nja kweyongera otwala kana akakiso bategeeza nti tewabaawo abaako nekyakozesa kuba nekyatunda mu ngeri omu oba endala. Omusika ng'omusika alina obuyinza obwenkomeredde. Agamba nti okusinziira lw'empeereddwa ebyapa n'ebigendera kuno byonna wano siwaliwo kaabaani kaabe maama akkirizibwa kuleka nti addamu okubaako nekyakozesa kyonna ku bintu bya kitange bye yaleka oba kati bye nninako obuyinza nga simaze kutegeezebwako buli kimu kyonna. Obawa era ekisunzo nja kikwata nzajja obbeera nakyo n'ekirala nti ennimiro ababadde balimirayo mbawadde sizoni eno yokka. Omugenzi yaleka ebintu bingi okutwalizaamu ebyobugagga mu byo mwe muli amayumba, ettaka, motoka. Kwasizza ebintu biri mu mikono gyange. Kati agandi buli kimu kyonna kiri mu mikono gye Simon. N'ekisumuluzo ky'emooka mbadde nkyagala mbeere nakyo Simon. Sinze wandinese neyagalira mu motoka nge. Omuntu gwandibadde olekera ebisumuluzo nange nvimbekooko mu kamotoka okanzigyeko. Simon agamba talina gwalekera kintu kyonna kuba ye musika. Gwe mutwe omukulu. Buli kamu konna akeetaaga ke kadde okuleka n'ebintu bya taata. Mbikuuma nga nze omusika. Okumanya Simon yali serious. Maama yamugamba nti waategedde maama ogenda kuleka nti ova mwene enjwe ennene ogende mu boys quarter. Maama we yennyini kamuzaala
Maama n'atandika okwemulugunya naga mwana wange Simon. Mu bantu bonna b'ofubutula nange ongasseemu. Ekimu ku kiraga obukulu bw'ensonga wandibadde ompa ekisumuluzo kuba wengobedde maama mugamba agende mu boys quarter. Tewali nsonga lwaki ekisumuluzo ky'emooka okisigaza. Waakakimpa n'akabeera nakyo kuba nina ne wendagako. Ono Simon yayina omutima nga gwanjaba. Bw'asalawo aba asazeewo. Tawakanyizibwa. Bannayenze ebyapa ebyange mbiwaddeyo. Era bye bino ebigere ndabika nze neeyongeddeyo. Engeri gye kiri nti byali biseera bya nkuba. Muzeeyi bw'atyo yeenaanika buutusi alabike ng'avaawo. Bano bonna abasinga bagobe baaluli. Buli kiisa abadde alina w'akolera kalibe ettaka nga kubadde kuliko abalimirako. Eno esizoni yokka Simon gye yabawa balabike nga bamaliriza okulima kwabwe. Ebisigadde baveemu. Obadde wasimbako bikajjo obitemamu gumu ebisigadde si bibyo. Sizoni eddako zonna sizoni eziddako zibazanya nannyini ttaka. Tawakanyizibwa kuba ye musika. Kati bano basalwajja okwota batandise okomplaininga. Omwana n'alyoka atufubutula. Tetulina nawe tutudde kati saawa zino na bino ebirangi wandibadde tobisiiga na bisiiga. Ankoze bubi. Mbadde nga ndi oluvimbo mu motoka omwo. Ennyumba tugirongose asanze ennyumba yonna enyiri. Buli kimu kyonna asanze kirungi. Enju yino twagitereezezza. Kwegamba buli wamu wonna walamu. Omukulu atuukidde mu makungula naye. Omuntu akugoba yakuwa ekyokukola. Omuganda bw'atyo bw'agamba nti akugoba yakuwa amagezi. Kati okuva Simon lwatufubutudde naffe tujja kweyiya. Oba oli awo tulituuka ku bwannannyini nga tetusikidde na bisikire. Okwo kuba kolima. Emmotoka avuga agende oba alagawo oba alaga wangi mulekedde n'okwo nako kukolima. Amakulu y'ono tuduutu ekikwatagana n'okukolima. Nsitulanda b'omugole ekikwatagana n'okolima ye mulungi nnyo mu nsonga eyo. Kale no yembeera bwetu bwetambudde. Tugenda ba main house odde boys quarter. Tugenda kuva main house odde mu boys quarter. Neno mukazi watuno naawe. Eyo ddiirwa ebadde empange. Kakatulira maama. Ewunyisa kwatayinza kuzira main house. Mbadde njagala abagobe. Maama agamba nti kino kyonna kyolaba kibadde okunsuukumiriza okuva mu nju ennene enzire mu boys quarter. Kabadde kakoti ebadde set up. Gubadde mpango ebadde ddiiru yaffe kibadde kipange nga kyetwagala. Bonna bafubutulwe. Wanaaba. Saagala omuntu n'omu wano. Nze nadde nakipanze n'omwana wange. Yagalireko mu maali. Omwana wange naye yagalireko mu maali ya kitaawe. Banga ddene musajja atwale azungira eyo n'ense mukubira eyo. Keekadde omuntu yagalireko oko wano. Kyani agenda omumanya nti ndi mu boys quarter. Eri agenda okujja nti andaba mu boys quarter. Ebyo nabyo n'engeri gye biri bipange teri n'omu ajja kukola follow up. Ategeera oba maama ddala kituufu yagenze mu boys quarter teri kubeera babafubutudde. Kale tujja kwetagana. Kale tujja alabagana ye maama Saaluuni. Nibeera bulungi tunaddamu tulabagana nti wali mutawaana. Bananyawe ebintu abantu oluvuddeyo nawe olesaawo bulesiri. Maama Simon awaka kirabisa okuba nti bandibanga basigaddewo bokka. Olw'eddiru yaabwe empange yonna gye bapanze awaka yandisigalawo obwomu. Tuli ku ntandikwa eya firimu era mpagala okuva ku ntobo y'omutima. Kale no bano baali mukwano omuyitirivu. Era ng'omulenzi agezaako okolekani ategeeza omukyala ategeeza omuwala nga bw'amwagalira okuva ku ntobo y'omutima gwe. Akakasa laavu gy'alina mpitirivu. Kubanga bw'otyo bw'osazeeyo. Amine n'agamba kinayi nkwagala. Love. Nga omanyi omukwano bagamba love doesn't ask why. Gw'omukwano teguliiko ebyo bamulazeewa oba kiki. Okoye nkoyemu. Kyoga tutulemu wano. Tekirina mutawaana tuba baakutuula kali kenzijje katono. Love y'ekyalo nga bw'ogimanyi. Omukulu nga agiraawo ebikoolakoola. N'endagala unaatuuleko. Yajja kutulira ano ku nkumbi mpolampola. Ye Simon. Naye akalowoozo kange. Simon n'akalowoozo kange. Suubiza. Kakibeere kyama kyange naawe. Njagala onsuubize. Ate kyama teekaawo okutu. Anagono. Okimanyi bulungi mukwano. Ekyo naawe. Tuli muntu mulala asobola kujja gyendi. Ekyo naawe kyeraga bwirazi it is an obvious case. Eyo kinakuleetedde. Teriyo muntu mulala yonna bakintu kyonna kiyinza kuleka nkunzijjako. Olaba n'akalaba aleese. Saba okakkirize. Kasiime. Bambi katwale. Bambi. Kale no kateekeko.
kaliko na laavu. Ni kaliko laavu. Nze wembyagalira waliwo time gyetuuka ne bakakwambaza nga kaliko hate. Essaawa zino kaliko laavu. Wake wakatata ali kuyita okuva obwedda tonama kunnyoka okuva ku nnimiro. So omukyala yavudde na mu nnimiro okuleka ne basinkana ne Simon. Kati muto wagani oli wano taata akwetaaga okuva obwedda lwabadde mu nnimiro okuva lwabadde mu nnimiro tonna nakusituka kugana ogende keeka. Kale no twaleka mwana mwala bw'atyo adduka emisindi alabike ng'atuuka awaka ng'obudde bukyali taata amulabeko. Bannaye nafunye wano omulimu gwa kusomba amatafali gano ate ng'enkya nina okusomba amatafali gano mugatwale wali owulidde abo wano mwengenda okufuna school fees mugende kusoma. Kale mutwine. Ate verali Vero mbadde ndesenga yeti kalonda jana. Kale no muzeeyi y'ono mukulu amanyiddwa nga Mulekwa Sula. Abasinga obungi mumanyi. Kale nagani wano wagenda okuva ka school fees k'abannaffe bano bannantongo saako ne Vero. Mukama nga mulungi badde nteekateeka nakujja eyo koze booti mayi nakwagadde kuva jjo okuva olwajjo lwonna lwonna nga nkwetaaga lwakwambadde sinasobola kujjako gy'oli ensonga y'omwana ensonga ya mwana naye tutambule nga tudda mu betti bambi sooka otuwemu ka gaapu kyatewali jatambule nga tudde eno kuba ensonga zino njagala zinyikire bulungi. Ensonga y'omwana ensonga ya mwana omwana ndi mwagala ekyamazima kiri nti y'omwana mwetaaga Sentongo ne mukulu Sentongo naawe olulimi lwenjogera nawe toluwulira. buli lwenjogera naawe njogera lulimi kiri otategeera Omwana asooka obireke. naga ensonga z'omwana ziri kubanga nze omwana ndi mwagala oyo omwana y'omusika wa kati nzireka ndyanga bwe nzireka ng'oyo omwana ye musika wange oyo sisobola muleka nkubuulira ebintu bino wammanga ekikwatagana n'omwana ye mwetaaga oyogere ebisala ku nkoko oyogere ebisala ku mbuzi njagala omwana ate nga nkutama nti bano ojja kuntama n'omwana buli kaseera n'onnyimbirira omwana Era bw'aba wakujja ajja kujja. omwana ekyokusooka omwana mulenzi kyakubiri mwana mukulu bwe kinaaba nga wakujja gy'oli ajja kujja ng'ajja atya nga bw'ajja nga lwaki tomusitula n'omumpa mu kifo ky'okumulinda jje Ekyo nkimanyi. saagala ondeeteko omuzannyo munange mbadde saagadde oneetere na buzibu naye ng'omumanyi bulungi ontegeera bulungi bwe mba nkambuwadde ebinkwatako byonna obimanyi nze ngamba wandibadde ompa omwana wange okusinga okudda mu bintu by'okayana n'onaayogera ki n'onaayogera ki oyogere kyoyogere ki Sentongo nkugambye nkimanyi. bane Sentongo nkimanyi kaka okimanyi lwaki tokituukiriza oba okimanyi kituukirize Sentongo Nkimanyi ng'omwana twamuzaala batya babiri. nkimanyi Sentongo twekobaana nze naye ntuzaala omwana oyo naye mpaamu gaapu mpaamu obudde omwana ojja mufuna Ninga omwana ajja kujja. omwana ajja kujja olumukuumira mu maka omwana omutadde mu maka agatali gaabwe lwaki omwana tomuleeta ewange Kumala kubanga tuli mu bugagga buli. nze obugagga tombulira ebyobugagga saagala kumanya nze njagala musaayi gwange saagala byanfuna njagala musaayi gwange ntama naawe ntama kugamba sooka ondekemu nina kyengoba maama onnemeddeko nga tukomawo eno tuddayo wa Simon tuli maka amaloodi amaka amasikiri Simon ge yasikira ku taata we wabula maama gyamusangiriza wano n'awusigaalo balina bye baliko kano kaawusigaalo lwakunyirira ke kaawusigaalo akali obulungi bali ku ssimu wano Simon wangi maama mukozi ye n'ava Wangi maama. Okola ki naawe usigala? okola ki naawe usigala omwana wa Faako nje simbadde mulagako wane. ambadde nabimulaga bulazi just bifaananyi wano mu ssimu Simon Weesonyiwe awusigala. njagala ove ku awusigaalo mwesonyi Mukakyawo sigala. leka maama naawe ate leka kukunti oboola kutuuka ku ekyo nakunzikakkanya awusigaalo gwongamba neesonyiwa Atandise eki maama. Nja mukolako. Awusigala, just awusigala. maama yo awusigaalo bwawusigaalo Sigalo tubite. kati byawusigaalo tubive Simon naye nina ebigambo bye njagala okugamba. Nze sikinamu buzibu maama. Simon omanyi ku kyalo kuno engambo zigenda ne ziyitingana. Simon waliwo enjagala nkutegeera Wabaawo ebigambo bye boogerayogera naye gwe ne wobaako nekyowulira tekikujja ku mulamu. agamba nti ku kyalo kuno kuliko ebintu bingi nnyo ebyogerwa
mwana wange ngambo ziyitingana bino biri bizunganga njuki Yinza okujja n'ebirala bizunganga nsowera biyinza okujja ne bikutomera n'obaako ne byowulira naye byonna byowulira tobitwalanga ng'ensonga enkulu olidde mwana wange bamuyita Kiwala Rose original names maama owa Simon ye Kiwala Rose agagaaga ddala kale Kiwala Rose naye abusigala naye ebikwatagana house maama ogambye house sigalo tubireke ati maama oba ondaba zoolo kwagala house sigalo Mama, lindako genda badde neerabidde okugamba. kano mbadde nkeerabidde akataleke ka Nakufunidde. maama nina omwala gwe nakufunidde mwalawo ate omuwala wamugyewo nga wamugyewa wali gwe sirika bima amazzi bireke bisiriire size nino Osigala. nze awusigala omwagaza kinzirina embooko naye leeta omuwala asomyeko mwana wange ekyokuba nabaala sigaana naye njagala asomyeko gwe weesirikire oba oyagala ndeete musomesa ng'oŋŋamba Tebamama bigambo kibyawo. amubaadde ala kuŋŋamba ki naye bwe ate simanyi eŋŋambo zibunyeera ku kyalo kuno ate simanyi bazizunza ate biki obaadde ala kuŋŋamba kyawe sitegedde tuli ku ntandikwa ya firimu era nga tugenda maaso ensisinkano lyerinnya lyayo ono vije abe yagikutuusizaako kasinema kano ka bannaffe b'ekirinnyawo mu kibuga ky'ejjinja kale nno tudde eri house girl house girl ono munyirivu house girl mukozi wa mirimu house girl muwala akyavubusa obulungi ati kyova olaba maama amweraliikiridde nnyo ku mutabani we Simon ng'agga nti oba oli awo ayinza okusobya naye Eva yamuyita gwe Eva okolaki niba naye okola ki obwedda nze ndaba nebyolongoosa sibira nze ne byolongoosa byennyini sibitegeera buli wamu ndaba wakyafu waddugala mbweno oli mukolongoosa olongoosa ki yayoda Simon sinnamulabako. Simon ali wandima nensinnamulabako onegira olongoserongoosaako wano nze ndabanga walabika bubi awantu walabika bubi nnyo wakyafu okkamala eno weefudde akola ennyo nebyo byogamba byokola byebikola bukozi wano sibitegeera tereezaawo mu mbeera efaanaganako bw'etyo yo firimu egenda maaso ku lwayo ye mama Simon tudde wa mukulu mulekwa sula bamuyise Ssentongo mu firimu sajja abasinga obungi ono mumutegeerera ku kisaawe ng'atabuse ne ttiimu y'omupiira emanyiddwa nga Kirinnya abamu gye bamumanyi nga SS gye nawulidde gye baatumye Sime Busoga United wuuyo sula mulekwa ayina ensonga emutawaanya maama ano waliwo omugenyi akwetaaga mugenyi ki Ssentongo Ssentongo njagaza asaagala onkambuwalire kyenjagala okimanyi mwana nakugamba amaka gano geesonyiwe Ssentongo naga weesonyiwa amaka gano ekindeese njagala mwana nedda nze saagala makaago ekindeese mwana gwe neetaaga saagala kunziza mu bugerere wa mboozi ddiiru zange ozigwamu mwana gwe Ssentongo oyonona ddiiru zange onzitira ddiiru nga wo naye nkugambye ddiiru ozigwamu omwana nkimanyi wo Ssentongo naye ddiiru zange ozoono nongwira mu ddiiru Ssentongo nga mpulizaki bane mwana wo ogenda mufuna sooka ondeke Ssentongo nina kyempisaawo omwana nkugambye manyi nga mwana wo omwana nkimanyi wo wamunzaalamu weebale naye nsoose nondeka sooka ondeke mmala okutula ekintu kya gwe nkitegedde njagala ki nze nkugambye njagala ki mwana naakakuba nje enfunda ezeezi kenaakomawo wano ogwokusatu munaku ebbiri ojja okuntegerera ngenda mumuleeta sewo munaku bbiri ndamukutuusaako wabula yannaye Ssentongo ndi bukiika alabika atandise okulabuka naye eddagala nja ddikunoge Ssentongo gw'otandise okubeera omulabufu naye nja kunogera eddagala olabika ompulira buwulizi owulira mama Simon okeera nkya kulima nakuvuba naye ojja kuntegeera lindamu katono ensisinkano ye firimu gye tulaba kale no mama Saaluuni ye eri mobayiro w'omwagalira wonna wagikutuusizaako omusajja twakola naye eddiiru Ssentongo omutegeeza mwana gwe nina musajja gwe nakola naye ddirwa mita Ssentongo omumanyi bulungi tanywesa mazzi neba neetanywesa mazzi tampeeza ugambye tanywesa mazzi tampeeza n'akamu n'akatono Ssentongo antamye kale Ayagala omusasule, ayagala akusasule. ddiru zaaki takunywesa mazzi nga yala kusasula oba gwe omusasule eka emirembe banne Ssentongo amazeeko ejja nakakaawo nakuteeka ku bonkenke
Simanyi oba gwolinga nze. Nze abantu mumba. Nze omuntu wanteeka ku buntu. Buli omu n'ekikula kye. Nzijjawo. Nze muni omuntu kasanteeka ku bunkenke nzijjawo mujje. Kiki ate? Omungeri. Okumugjawo otya? Mbuuza. Obuuza entula obugenyi. Tekumbuulira. Nze mujjawo. Naye omuli olaba okugyawo mu kizi. Golooza okugjawo kutya kwenjogerako. Mupaaze bupaaza agenda. Kumupaaza Anaavaawo. kumutaaveewo nyaabula ennyaanya. Owa. N'atandikirawo maama kuuza. Nze nga ntandikirawo ebyokutta omuntu. Gw'olaba anaatattanga yadde ku nsobera. Okola otya okubatta? Kuba omusajja mmazeeko emirembe muganda wange. Kati y'anaagamba nti yakata abantu kumpi 9. Obuuza kubali obuuza kuse. Kati mbatta ntya? Kati nzite ntya nnyabo. Kubaluze mbuulira tuve wano. Mbuulira tuve wano enkuba ezze. Kutoba. Gubadde agamukolera. Gubadde alamukola otya? Magezi gwagampa. Gwampa amagezi. Olowooza omusanvu benasobola. Gwolooza abantu omusanvu be natta. Natya n'okutta. Kyenjagala. Nga n'omunaana n'atera omusaanya awuluza nabatta ntya. Kyogamba temutuuka. Kaakati ssebo ono maama Saaluuni awa maama Simon amagezi. Mbwasaanyewo omuntu amutawanya mmazeeko emirembe. Wulira emikwano abantu gye bakola. Ono munywanyi w'enfanfe amuwa amagezi gakole kani asaanya awaani. Omusajja amazeeko emirembe njogera ku Ssentongo. Ayya. Munnange ompadde amagezi. Kubanga omusajja abadde amazeeko emirembe. Mama. Abadde amazeeko. Mama. Saba kwogera munawe. Kiki buzibu ki? Atonde senze. Nkansije amaliriza omwana. Kale toni. Njakoma. Kale no Simon watuukira nga ayagala kwogerako na nnyina. Mama eriyo kyenjagala onziremu. Maama waliwo kyenjagala. Buzaabuza. Onnyanukula atali kunkyankalanya dde okumbuzaabuzaamu. Ojja tutuule wano. Jangu tutuule wano mwana ng'okimbuuze. Saagala ombuzeebuze. Yadde eddakiika eti. Tuula awo maama. Tuula onnyanukule. Kimbugande ky'oba okola sagala obiteekemu mu muzanyo. Tobireetamu omuzanyo kyeggambye ky'oba ogenderako. Maama Saaluuni naali siriyasi. Twaleka ababituddemu omwana ne maama bye tutaategerwa byali biki. Ne batuzzaako ku bbangalo yiino. Olunaku lwe baagimala ogizimba baalya pate ey'okugiyingira. Eno gy'olengera gy'olaba wano. Saagala kundaba mukamwa. Baalya pate ey'okugiyingira. Kati okusinziira ku njunga bw'erabika n'abagivaamu bakambwe. Maama agandi saagala ondabe mukamwa emba nina ensonga ze njagala okugamba. Ebizibu sokojje. Sookojje mwana gw'onoonya wondetera ebizibu jangu wano. Wange. Omuvubuka mwesonyiwe. Nakugaana omuvubuka oyo. Kati maama Chipusi yagamba omwana we nti omuvubuka nagamba omwesonyi. Lwaki tova ku mwana oyo? Lwaki tova ku muvubuka oyo? Otunulira ekyalo kino kyonna. Simon yeye ka omuvubuka yekka ku kyalo kuno ndaasomyeko. Kumbe bambi omuwala yamatira Simon. Omwala amatiza maama we kubanga omwana obuwala asera na nnyina. Yamugamba maama bw'oba otunuulidde ekyalo kino kyonna. Simon envubuka yekka asomyeko. Simon envubuka yekka gw'oyinza okulaga munno. Simon envubuka buli mukazi yenna oba buli mwala alina gwe yandibadde yeetaaga. Kati ekyamazima maama by'oŋŋamba byonna bimpita ku mutwe. Sisobola kuva ku Simon. Maama, I love Simon. Musajja gwesobola okubeera naye nange nembeerawo nempulira nga nina omusajja. Maama Simon ye musajja gwe mbeera naye nange ne newulira mu bannange. Ne mbanyumiza nti nina omusajja. Yeyekka bw'ati. Yeeko bw'ati. Simon omu yekka bw'ati. Gwe mpulira nti gwe neetaaga. N'amayinja. Simon ayogerwako yono olugoogoose ono. Amayinja. Olugoogofe alina ono nsitula ndaba omugole. Nga biyambe abantu nga kiki sikiinaako buzibu nze nkuwaddewo ogira olimirawo ne bujja mu maaso tujja laba ekyokukola kati mu kaseera kano gwamanyi nsitula ndaba omugole bamugamba nti wano agira alimirawo tewali tabbo. Omanyi Simon yasikira ebintu bya kitaawe byonna nagambye ettaka amayumba motoka na buli kyabugagga kyonna. Kati abasigadde yabawaako awo okulimira ebyokukozesa biki byonna. Nja kuleeta grade etereezeewo. Nze nkubuulidde ogira olimirawo naye ngesaayo nangenda kukozesaawo. Yo Simon omuwala gwafa. Omuwala Nantongo yo gwafiirako Simon. Abanja omwana muvubuka
Jebale. Oli otya gyebaleko Gwani. kozi gwa Nze Simon. nze nze Simon Simon. Simon Mama wali ukiyali akugambyeko. maama wa ina kyali agambyeko kyonna Kyaki teri. tewali Sentongo. wawulirako ku linnya lya Sentongo Teri. Teri kyeyaŋŋamba. Yenze kitaawo. kati nze kitaawo Bayita Sentongo. gwe bayita Sentongo Ye gweno okubeera Simon Sentongo. oyina kuba Simon Sentongo Yange mumanyi n'amalayo gye bamuzikanga manyi. Wulira. So, sagala kunzijukiza byayita. muzeeyi gundi taata wange mumanyi ne bamuziika mmanyiwa malalo nga tegeera so kati mbadde saagadde nnyo onzijukize byayita nze yanywa enjaga ono bw'era nze kitaawo bw'ozaala obeerabidde ogenda ozungira ku bantu Mpulidde mwana wange. Naye omuvubuka oyo wani mwesonyiye. Sentongo tekimumalidde asazewo n'asituka n'agenda abigamba omwana kuba abanjizza maama we maama w'omwana bamubanjizza omwana alemeddwe okuleka ne atuukiriza kati ye Sentongo kye yakola ng'alumba mwana mugande bwe tebagambangako yenze kitaawo ye gwe Simon Sentongo gy'oli oli wafu gano ge maka ga mukulu Sentongo era ng'ono ye muwala we Naye bw'obeera ng'oli maama wange. Wewaguma n'ositula mu lubuto emyezi 9 era osobola okufa ku lwange n'embeera ne Simon. maama yamugendi mwana wange saagadde onzite nga sinatuusa kuba omwana ni oba okimanyi gwe manga njagala ennyo nga wano emyezi 9 gyakuggweramu ng'onsitudde mu lubuto Sibiddemu. lwakitondeka n'embeera ne Simon at least n'ofa ku lw'ekyo naye ng'onfiiriridde kuba muni Simon sinaawe mulekera Osobola okufa ku lwange. maama osobola okunfiiririra naye nga ye Simon simuvuddeeko Simon mufiirako Kiwala Rose ye maama Simon maama Nzijeyo wakasokonireko maama. mbadde nzija nno wakalindamu Eriyo ebigambo ebingambiddwa eddakiika 5 emabega. dakiika 5 emabega waliwo bye baakaŋŋamba Ani kitange. kitange yaani Simon byoyogerako sibitegeera. Simon Taata wo tomumanyi. gwe okuze kutuka tomanyi taata Ye kitange. omusajja nga mbu ye kitange Nze bye nakugamba nti ebigambo tobiwuliriza. nakugambirawo nekuga nti owuliriza eŋŋambo z'abantu ku kyalo Ako nti Sentongo ye kitange. Kituufu oba si kituufu? kituufu njagala mmanyi Sentongo ye taata oba Simon ebigambo by'abantu byesonyiwa. nagaye Simon ove ku bigambo by'abantu amaama tonkyankalanya njagala ombuulire amazima mbuulire alaali Mwana wange bizibu. Sentongo mbadde oyo mwami mbadde mulaba. oyo omusajja mbadde nga mulaba tava waka nnaku za lubeerera atera okujja awaka bizibu Simon kino nkikugamba okuva n'olwali. kati Simon Oye Sentongo. taata we ye Sentongo period Sentongo ye taatawo. Sentongo ye kitaawo oba ofafa Ati bulijjo lwaki tokiŋŋamba? kalwaki togamba nga bulijjo Nagamba nti kino kye nakola kyali kiyamba ggwe. Tunuulira Sentongo yali alina ssente zobola okutuusa w'oli gwe. maama aga nti kino kye yakola Asobola okutuusa gwe. n'okuleka nti alimba omwana nti gyali ewaabwe Maama. yakikola ku lulwi kubanga Sentongo yali talina ssente zinda kusomesa mwana nomutuusa wano Oyo ye kitaawo. naye nga ate ye kitaawo Ate era singa teyali Sentongo olumu tewandizaaliddwa. kale nno nga maama agamba nti abe kubanga si Sentongo no tebandimuzadde kuba Sentongo ye yakola empenda Olabayo omwana. Maama wadde okimanyi ng'omuwala gwe ngenda oleeta Nantongo ava wa Sentongo. kaakati nno oba okyaliko eyo maama omuwala gwe ngenda okuleetera ye Nantongo ava mu maka ga Sentongo kati bye biki Simon gwe Simon bannanga abaana. eno no firimu eri ku ntandikwa maama oluvannyuma lw'okutegeeza omwana nti taata we ye Sentongo ate nga n'omwana omuwala gw'ayagala ye Nantongo kati laba akatogo akalimu entungo nga Sentongo ne Nantongo Tampepeja kiki ekiriwo. kano katogo ka ntumungo wakati wa Sentongo ne Nantongo ne Simon Nantongo soko mbulireko byonna. kati Nantongo ne Vero Addala nno. Gwe teeta wamugambyeko ku ebyo ebintu. Taata naawe omanyi bintu bye. Naye kasita omunnyonnyola. Omanyi Simon ku kyalo nga bwe bamulwanira. ne mwana gwe taata mbuliddeko ko tuyagala Simon tya byatata bizibu nawe byatata obimanyi katusooke tubiveeko naye omanyi Simon nti ekyalo kyonna kyonna kimulwanira omwana Simon ali katale nga nnyanya nvundu ani atayagala Simon buli woyitawo na Simon n'afuka Simon
Ani akyala nawe mutunuulire. Ekyalo kyonna kimulwaniro yakyala wambwa akyale waka. Oyo Simon ajja akyale waffe oyo. Ng'ekyalo kyonna kikabira Simon kwegamba embaga oba kale okwanjula abantu bonna abawala abagenda okujjawo bonna ajja kuba abamanyi nga nabo bamumanyi. Omanyi ng'eriiso ly'omukulu awaddugala we walaba ajja kuganalirabe naye maama nze ndikubuulira oyo talina future. Vero ye yabirabirawo nti Simon ono muganda we mukulu we gwayagala Nantongo ali futureless. Kakwagala akulimba manyi tugende tuleeta amazzi bya Simon tubiveeko naye mvubuka akulimba abagamba mbw akwagala bwanakupenda sana kabisa anakudanganya gwange nesikinako buzibu nawe oyagayo naye kati twangwe tugende onji uno muwi w'amagezi ag'okutta abantu emama Saaluuni muwi w'amagezi g'akutta abantu ndyeko ekyo n'omwana bubi mpulira kintuusizzawo bamuyita Divine Dana original names ye Divine Dana angu akyetamiddwa bannaye kati oyagala njogera enkyoli okutegeera kubanga actually naye omanyi waliwo ebintu ebimu nga tolina amalaga byasanguza naye nga nina ddiiru nkugambye eyo ddiiru gye njagala waliwo nze atera okunyambako aliwa ku bantu wenna weeyagala tomanyi na buzibu bwendi ku bantu omusanvu ono be yakatta mama Saaluuni buuka nze anyamba gwenjagala ndowooza naye gwenja okufunira waliwo nze omuvubuka atera okunyambako ku nsonga zange okutirimbula abantu bonna omusanvu be naakatta kale nomuna ekiriiko kuba nti gwenja okukuwa gwenja okuteekako aleke ng'akuyamba wena weyagala bweyagazi tomanyi na buzibu ki bwendiko mwana gwe nina obuzibu ajja asisinkana Nantongo tofukamira totaana nafukamira ofukamira ki byofukamira ofukamira muki famira ki biki byofukamira ebyo kulabula ogusembayo gwe owulira wetunuulire va ku mwana wange kati kola bwoti viira ddala ku mwana wange gwe va ku mwana wange va ku mwana wange okwo kulabula nkugambye eki owulira ku bavubuka bali ku kyalo kuno bonna omwana wange gwe walabayo nkulabula ogusembayo yimirira nkulabula ogusembayo va ku mwana wange kaana gwe owulira nkulabula ogusembayo kozi ng'olina kyonnoonyako owulira nkubuuza mpulidde lwaki tosidukane Divine neesonyiwa naawe obwo obwana bwe butwe buzungira mu maka g'abantu ayya omwana tafudde tuve olowooza omwana tafudde jja tuve wano kale amulabudde okuleka nti ava ku mwana we n'amusukuma eri agani omwana abandi afudde jja tuve wano baavaawo nga bakimanyi era n'agani oba afaafe n'olwo lugwe kumbe mukazi wattu gye baamusukuma Nantongo ngo geegano era mukulu Ssentongo y'ono bantu balaba mukubo naye nga gye bafubutuka yeyo ye mukulu Sula mulekwa ate byebiriwe ali ne mukyala bamanyiddwa nga mama Chipusi gyaliya ye mama Nantongo naye njabimaliriza ninamu obuzibuzibu naye nja bumaliriza tatoledde baneebuzibu ki mwami bikuluma nnyo kireka ebizibu ebyo bikuluma kamala bya kisajja tojja bisobola temunange tuli babiri kiŋŋambe tuli babiri mwami wange mbuulira kiki ekikulya waliwo ekindya ba abaana balazeewa ono yaleeta bidomola byereere kati ate ggwe obadde ani akubye bankubye nzenna bankubye mugongo nebankuba mu lubuto nebankuba amagulu nebankuba buli wamu ani akubye bakukubye ani akukubye Simoni tosobola kwogera gwe ani akukubye ani akubye mama omwana bambuuza ani akubye manyi akubye Nantongo mwagala kumanya akubye Nantongo ye mama Simoni eki atusanze awo nga tuli kunoga myembe nga batusanze tugenda ku luzi tunoga miyembe n'amukuba n'amutta kati nze nenziruka emisinde nze nzija enkola ekimubike owulidde kati kwe kutuuka nenkola ki nemubika
saagala kumanya kintu kyonna oyo mama Simon anguddeko. Ndaba wakubye Nantongo yenna. Ndaba wakubye Nantongo n'amutira obwereere. Anguddeko mama Simon. Keŋŋendeyo. Mama Chipusinga alumba mama Nantongo. Twaleko alumba mama wa Simon. Omukwano kintu kisiraani. Omukwano kintu kizibu. Okubba omwana w'abandi ng'omukubira omulenzi n'akulaga neyeyongera mu bweyongezi giya ey'okumwagala. N'omulenzi n'omukuba ng'omukubira omuwala n'obanga amutumye nti genda kali omwagale na biri by'otamwagadde luli. Kati baabano Nantongo oyinza okuluza nti tebannamukubako. Kwegamba laavu yo nzibu obanga omusota gwe bakubyeko. Baabano musota gwe bakubyeko guba mukambwe nnyo. Kanna bano naye bwe bamubyeko nga bamukubira Simon. N'obugere bubagubye obunuulo naye maama. Love. Bagalana. Beyagala. Unanifeel na kufeeling real. The one I've been waiting. Yangu eno. Skako. No gwasooka nze naku. Tonyogerera ebyo naawe. Ekale. Bye. Shia. Ngani goli kano shia. Love yekyalo. Love yekyalo. Ebiseera ebyo. Ebiseera ebyo. Akaniigiina. Akabidiko mu kigere wali. Mwana gwe tumaze ntuuka eno ku toopu. Era. Njatwala kana kakiso kwebaza olw'obudde bwompadde. Kantwala omukisa okwebaza. Ekisangika. Olw'akaseera kompadde kupata ekisangika munnange. Weebali bukyaŋŋambawo sikifunangako sifuna ku muntu wanjagala bw'ati. Awo kimanyi. Ng'ovudde ku ekyo. Ne biri nti waliwo obutakwatagana wakati wo ne maama wange. Kyogereko. Okubanga nti siriiwo n'osigalako kweka ku kyalo. Ebintu bingi nnyo munnange by'ogumidde n'entambulamu ku kyalo n'osigalawo n'onneekuumira. Maama n'akukuba n'osigala ng'okyanjagala. Ne mufuna obutakkaanya ne n'osigala ng'okyanjagala weebali. Alexima. Mwana gwe naye balegenda mu tawuni eyo mu kibuga n'osigala ng'okyanjagala bwala gye buli mu kibuga entyo. Onjagala nzaani. Kana nina nebuuza nzaani gw'oyagala bw'otyo. Pani bambi weebale nnyo ebalire kunjagala. Abali eyo baadibire tebalina abaagala naye gwe kale onjagala. Obwekirimu. Bwekityo bwe kiri mukwano. Weebale nnyo darling. Tebasiima. Nenze nsiima. Abangi tebasiima. Omwabuto. Nze I appreciate. Funanga kira. Iye. Kyokka gwe. Kyokana. Tomanyi mukwano kiriwo. Omanyi ekiriwo. There's something very strong that I want to pass out. Waliwo kyenjagala okuyisaawo. Yes. Go on. Genda maaso. Laba. Nange obudde biri nti obaki. Naye onansonyiwa nakimanyi nti oli mwannyinaze. Ononsonyiwa okugamba ensonga zino. Okimanyi nti you are my sister? How? Sister. Oli sister wange oli mwannyinaze. Relationship. Why? Badde njagadde to ending relationship eno. Ko mwala lwaki? Anti lwakuba oli sister. Ndi sister wo kwani? Ewa. Okuva ddi? Obijjawo obisoma mu kitabo ki? Obisoma mu kitabo ki? Zako kuntegeera. Badde njagadde ogezeeko okuntegeera. Ni muntu asinga kwagala kunsinga Mukama. Ku nsi ya Mukama Katonda teri adda asinga kwagala kusinga nze. Just think about it. Yes. Era mbadde Gundi teyandibadde gwe Simon Salo otandike kwogera ebintu byakunneekyusiza olabika afunye obwalo obulala kwatandise okunkiitinga. kyakusalawo. Simon. Simon emulayini we yeekaza
Can't go beyond with this. Tetusobola genda maaso na kino baba. It can't happen even any single minute. Simon, werabidde byonna bye tubaddemu byonna byonna kati you just want to leave me here. Simon. Kwa kati bakupisa ebigambo nti ndi muganda wo biki byotamanyi ku magulu. Simon werabidde buli ekize kibeerawo kyonna kyonna bye tuyisemu obuwanvu n'obuko. Esaazi n'ala kuneegaana abakuwadde bigambo babikuwadde musome oli mwannyinaze nsome biki. Oli mwannyinaze ebya siriyasi. Jukira bino Simon abijja luvannyuma lw'okumutegeeza Ssentongo mbu yamuzaala ne maama n'amukakasa ddala kituufu oli mutawani wa Ssentongo. Kyokka ono muwala wa Nantongo naye muwala wa Ssentongo. Era ye Nantongo oli ye Ssentongo kati oba ono ye Ntungo katugende maaso ne firimu. Ebyo tetulina kweyagala. Abantu muli bazibu Simon nze sola nakuba mwannyoko sisobola tekisooka nasoboka tekisooka nasoboka ffe tweddira nkima kyokka mwe mweddira mpindi sime mweddira mbalaasi kati bikwataganirawa nze sibaako mu kika kya nguluwe mweddira nguluwe kati bikwataganirawa siku ya kwanza mwana mwala yakomawo awaka mu bbangalo yaabwe umekwamia siwezi Simon mwana gwadayagala afubutuka maka gano era eyo yennyumba yaabwe lwakubani kyategerekese nti ate kati eno ennyumba y'aba Simon kuba akafaananyi Simon amaka ge bamulekeranga omusikeri gy'abadde si waabwe n'akamu n'akatono maama ayagala kugoba byanfuna si waaba Simon ewaabwe waba Simon gye bamuzaala geega amaka ag'omukulu Sula Mulekwa amanyiddwa nga Ssentongo mu firimu yennyini maka ago era Simon wekubanga byakusikira nga byabusika amazima ddala agenda kusikira ekyo ekizimbe kyolaba ekyo bbangala eno bugagga bukomye mwana bino byonna abijjukira ebisenga byogerwa muganda we yamugamba nti otalina future yagezaako mulabula Mukyekyo akuge mazima ate nga naawe kimanyi ng'ovudde ku ekyo n'ajjukira bino byonna Simon byasoose omuwaana nga bw'amwagala ennyo n'amusiima ebbanga lyonna ly'amaze nga Simon taliwo ali mu kibuga omwana n'amwekuumira saako ne maama omuyiribya byonna n'abigumira oba nafunayo omwana naye gwe nosalawo okola ekifaneeko n'obeeraawo nga tomanyi abantu ne bagamba nti oba oli awo wafuna omulala nafunayo omulala n'otabigenderako kale mazima yaŋŋambye byaki yasoose biŋŋamba lwaki yasoose biŋŋamba. And even though I've never been here before, somehow I know that this bambi mukazi wattu kyamuyitirirako kyamusukkako yalowooza bingi oyongerayo nga guli mwannyinaze yalowooza bingi nedda Simon tobitandika binajjukira bijjukire onaaga nti tusobola kweyongerayo kuba oli mwannyinaze siina gye nnyinza kulaga naawe oli mwala wa Ssentongo ye kitange bibubuusanga nga yeetuzze lwa mukwano afumitirizaamu n'alaba nga ekyamazima agenda kusubuulula enzi laba amaka g'aba Simon baliko ne kompawundi ey'akabi balina n'emisooli balina n'ekiryo ono naye maama wa Simon abeno kodi akati maama wa Simon azzeekoko gye bazaala Simon nyabo olwaleero luno njagala ontegere gamba muwala wo ave ku mutabanyi wange kakati baba n'olutalo lukyagenda maaso maama wa Simon aluleese agamba maama wa Nantongo agambe Nantongo ave ku Simon nja kutema kuba kirabika gwatasobola kubuulira mwala okuva ku mutabani wange nange gamba mutabani wo alekerawo ozungira ku mwala wange onkutte kati kankukala kati ontegeeza nze nkuba olayika tebakugambangako tebakubuulirangako nze nkuba banenze nja kukuba mpe ne mukukuba nkukalakate bukalakasi onkutte tomanyiimu wano nze nkuba nayuza bannange
Manyi abantu n'ennimi zibalema okutereeza mu kifo kyo gamu nze nziruka yawoza nze enkuba ne balyoka bamutwala n'ayiwa mu alamu owedde awoza nze enkuba kumba ategeeza nze nziruka naye ono yataakifuna bulungi ndowooza era bw'atyo yayuza mizibu. Tugenda maaso ensisinkano ly'erinnya lya firimu ono line VJ Abi fenno tuva mu AB Videos Uganda mu budde obw'ekiro gwe baatutte nga keewoze y'ono Mama Chipusi. Mama Chipusi gy'aliya kiro ng'awo bimanyi munnange. Taata yalese mmere. Teriimu era tulaba ne caayi tunywa mukalu. Bali ku musoga agyeta nkapuka. Bali ku nkapuka caayi banywa mwiriri temuli yadde akagamba temuli yadde caayi mukalu. Ali mukalu sikweyadi mukalu azini caayi mazzi buzzi ate nga temuli sukaali kale ali mukalu sikweyadi byonna yate mukalu cubudi kuba tekulina kyakunywerako kale kyova olaba mukalu cubudi. ateeko omwezi mulamba nga sigenda mu nsonga zange. Mama maze omwezi mulamba nga siva mu January kuyingira Febu. Mama yazikubamu ne zaakanga muwala we Nantonga amugamba nti kati mwezi muzima talaba ku nsonga ze ng'omwana ow'obuwala. Wange nakugaana omuvubuka. Nga nakugaana omuvubuka olwo lubuto. Eyo sitomaka ewedde emirimu. Olwo lusitomaka. Gwamanyi bw'ogenda okukwasaganya ensonga ezo mwana wange. Yengonzise. Oluggyemu. Olwo luveemu buvina olwo luggwe. Olubuto lwange. Maama olwani? Olwange. Mbunganza alugyamu. Awo neebuuka. Awo neebuuka. Sirugyamu. Enkeera. Simon atunula ku budde. Simon atunula ku budde alaba teri kikyuseemu. Nkeera waalwo ensisinkano ly'erinnya lya firimu. Kale no tuba tuli awo ng'awusigaala ono. Gwe Iva ng'oluddeyo badde ku ki? Tebibadde byangu. Ebyaki? Babuuza Iva ekimulwisiza aga nti ebibadde byangu maama waadde akyali. Kati nnaaliwa? Kati ali. Agambye ajja. Ajja. Kati no nga bw'ajja ogiroddayo wa? Kati gwe nga bw'ajja gende awaka. Ekyati? Nawulidde maama wo bateesa musime bagala kufunira mukazi. Mwana gwe nawulidde maama waateesa mbagala kufunira mukazi. Munyumiza eno. Atoledde tamwagala. Ekyo naawe okimanyi. Onyumya Nantongo maama otayagala Nantongo. Agenda okumuwasa Nantongo ye mukazi gwe. Maama si yagenda owasa Nantongo nze ngenda omuwasa. Manyi naawe nze muwala gwe njagala. Teri mukazi ku nsi kuno. Kuno ku nsi tekuli mukazi asinga Nantongo. Babayo naye lwakuba tobalaba. Nedda gye bali lwakuba tobalaba bulabi. Nantongo ali ogwo ku nsi kuno yekka bw'ali. Wandize naye waka. Mukuba bannammwe bbomu. Mukuba bannammwe bbomu mu magezi. Kikyotegeeza mu ekyo? Kikyotegeeza Iva magezi mbutukola naffe. Beerayo nga babaagala. Bannammwe babeerayo nga babaagala temubalaba temusobola na mbitegeera. Awo sigalo yeeterawo paasi. Bantu babeerayo babaagala mwe temubalaba na bbala nga gye bali nga babaagala. Mukomba bokisi. Mukazi wattu naye awulira ayagala Simoni. Adeeterawo paasi naye nga tasobola gigoba. Akubye empanvu nga tasobola gigoba. Ng'oluddeyo. Eva. I mean Nantongo. Kyagala kumanya bifa gyendi ate ki? Gwokyayagala okumanya ebifa ku nze. Nja kulaba nga nkulabira ki? Kati obadde oyala nsi gye nkulabe nga nkulabira ki? Tokyayagala kumanya binfaako ate nze mwannyoko. Kati ku byagamba luli byetwasembayo okubeera naawe. Bye twasembayo okwogera nze naawe luli byakirawa. Kyemmanyi wabikubaganyako ebirowoozo. Kansubire wakirowoozaako. Ate ndese taata ng'agenda kukibira emirimu.
emboozi mpanvu tesitaata agenda kukkirira. So kati wano si walungi wa kubeera tuveewo. Anze nga twantituddeko wano. Kale tekinambuzi oba wooteba osazeeyo. Ja tutule wano tubyogeremu. Mwannyina kyokka twawulidde agamba mbu yamiisinze nankaniye. Nga obimanyi ebyekikyala. naye onkwalawo. Mukulu tulagawo gy'ompala banyonziza. Ebikyate. Naano osobola okuŋŋambira. First byetwayogerako ku buli Ekisooka tekisoboka kubanga tuli ba Buganda. But I would have to tell you something. I'm pregnant. gye twayogerako oli ekyo ga tuli ba Luganda ekisooka tekisoboka naye onoosonyiwa kino kankikugambe. I'm pregnant. Ndamuddawa. I'm stomach. Mwannyina azaalira lubuto lwange. Kakati gona amawemuukirano ngenda gaddawa. Ye ngenda bagamba batya nti mwannyina azaalira lubuto lwange. Nga amagezi gonna. Gwamanyi? Munnange. Bye byenze okubuulirako nze am stomach. Taata simanyi. Taata tannaba bitegeera oba anaabitegeera akinaaba kityawo simanyi. Wange ngenda muddawa. Nze kati mama wange naye ngenda muddawo. Bw'ate oli lubuto? Byebyo byava mu kulonda. Nga ogasala okunkwana n'olubuto ojja luyiza amagezi ga. Sala amagezi nga bwe wakasala ng'onkwana n'olubuto luyiza amagezi naye ali nze sirugyamu kyekisooka mu byonna. Ebiki bino kati byebiki. Kati omwana mwannyinaze. Kati ate wuyo ali lubuto. Kati oyo omwana tuba tumuyita tuti. Nomirako nte ne mugamba nti mwannyina azaalira lubuto. Akati banyonyola nti mwannyina azaalira lubuto. Uko na tabia za ate batuula obufoofofo tebatereera. kupapasa macho. Huyo neera njogera ku Nantongo. Tulia yani punguzia si. Yekisaache Janet R. Ulinina. Original names. Siku. Yekisaache Janet R. Nantongo mu filimu. Umekuwa Omulenzi Simon ye Kirunda Ramadhani. Ye mawazo. Ye Ramadhan Kirunda. Na breathe. I see you in my. Agaga ddala. Yes, wantumisiza. Mukulu wantumizza. Amagezi genfunye. Siganye olubuto lwolina lwange. Oli mwannyinaze omusayi gwonna gwange kyekimu. Olira. Kati osaze nti. Tudduke ku kyalo tuveeko. Olira enjaga. Ku kyalo. Yagani waategedde. Amagezi gensaze. Sijja kukigaana oli mwannyinaze. N'olubuto lwolina lwange. Gumusayi gwe gumu. Gwe mwana ali mu lubuto nze byebimu kika kyekimu katuve ku kyalo. Simon tunatandikirawa. Simon tutandikirewa. Nga bw'ogiraba. Ensinga bw'ogira Simon. Somyeko naye nze sisomi. Simon wasoma nze by'okusoma byagaana. Kakasa. Tujja baawo. Okakasa. Byonna obingambye naye. Byonna obingambye naye. Omwana. Kati omwana. Anaaba akuyita. Tugenda mu anaaba akuyita ate. Nga agatta kimu ati nti n'okojja taata. Agenda kuyitanga kojja taata oba taata kojja. Yamanyi oba mpita taata kojja oba kojja taata ekimu ku ebyo. So that's your decision. Anaawuliranga analowoozanga nti ndi kojja wa taata we oba ndi taata wa kojja we. So kati muli ebintu bino twandyegendereza mpola. Kati gwe decision ye eri etya tuve ku kyalo. All that is damage done kyaggwa. Ekyakolebwa mu nsobi kyaggwa kati kye tulina okola kiri kimwana gwe. Kale nsikiriza. Mwannyinaze tuve ku kyalo. Olidde mwannyinaze. Enserimu amawemuukirano. Mwannyina wuyo ali sitomaka ye. Ozanya n'okuzanya ali lubuto lwe. Kale lwakuba nti ekya girlfriend kye kyasooka oba fiance. Kati kino kyajja buzze ekyokuba ni ate munanga ategedde nti mwannyina. Naye nga obimanyike kakatalekeka. Katuddayo ono nsitulanda w'omugole. Era batuyise. Akati batuyitidde ki? Batuyitidde ki? Luli batuyita ne batufuumuula. Emmoka ne baginzijjako. Olukiiko. Maama myaka emeka egyo alinayo. Emyaka emeka egyo. Shafiga Nalumansi. Lindako kulya. Tetuulye. Bane okyaliko ebyo naye okulya. Simanyi okulya tetuulye storage. Kano kashafiga tekagadde kulya. Ate bitooke bye bigwa.
ogw'okulya gwakafuukira ogw'okulya. Kale no Simon tebakulete vaayo gwejjayo mumpi awunya ttaka situlanda w'omugole. Abantu bakyuka. Mwana wange. Mujja kunsonyiwa okulwayo. Munsonyiwa okulwayo balwisaawo wano. Ganya mu bendala. Tunyemu ebintu awanyamu. Songa endese wano olwaleero mbadde njagala bategeeza nti siri mwana wa famire eno. Anti kale. Era nga kitange ye mwami Ssentongo w'eri emmanga. Anti kale. Ono maama wange yayenda. Anti kale. Yayenda era bino ebintu ebyampeebwa sibiinaako buvunaanyizibwa si byange era ngenda bibalekera. Simon yajja n'ayogera amazima n'agaani wano si waffe. Taata wange ye mukulu Ssentongo abeera eri mu bugagga bukomye. N'olw'ensonga eyo wano ndiwo mu nsobi ndiwo mu bumenyi bw'amateeka. Ebintu byammwe bibyo ebyapa byonna na buli kimu kyonna nze ngenze gye banzaala. Mwana wange Simon okoze otya? Simon okoze otya? Lwaki oyatudde ebyama? Lwaki oba otodde ebyama Simon? Okoze otya Simon? Bonna bamwabulira kukyankadanya musaayi. Kazi baagala ebyenfuna. Omwana mbuulira ekituufu ewaabwe yewa mu kifo ky'okuleka ne omubuzaabuza. Olw'okuba oyagala ebyenfuna olengedde awaka nti waliwo obugagga ate ng'omwana wamuzaala mu kinaku oba mu kyavu. Kati tuli eno mu kyavu zooni gye bazaala Nantongo mu ngeri y'emu era gye bazaala Simon Ssentongo. Ge maka g'omukulu Ssentongo, omukulu Sula Mulekwa Original names. Kati omwana ayingira mu nju mu bbangalo yaffe eno bugagga bukomye. Ajjayo enveera. Ayingidde mu mwamba ajjeyo enveera. Jjukira waliwo ekiteeso ky'okuyuza. Baategeeraganya omulenzi n'omuwala baleke nga bavaawo wano. Baategeeraganye bayuze bagende ku kyalo ekirala batwaleyo amawemuukirano kubanga omulenzi ayagala omuwala n'omuwala ayagala omulenzi awamu n'ekyo omuwala ali lubuto. Katugende tutetenkanyeko awalala. Gende tutetenkanyizeko awalala kubanga mine njagala omulenzi wange. Awo bayimba luli oluyimba lwa Kasozi. Munnasalawo okoleka oli omuwala olwo omwana gwalizaala. Byebyo muka kitange ono yankola bubi yandiisa ennyama etayidde nga nkolabira. Oluyimba lwa Livingstone Kasozi kati lubayimba essaawa eno. Omwami Kirunda Ramadhan muyite Simon Ssentongo mu kika ky'egundi ky'enkima yakiyingidde mu alaali najjajjayo enkima endala. Kati enkima eno endala naye ereese enveera bagikimye. Enkima bagikimye baleke nga bakwateko bagende batandike obulamu bwabwe obujja, batandike obulamu obupya nga tatuuka nga tajja budde bugenze bajja natusangira wano. Kazi watu yajja misinde yaleeta misinde laavu ye batawaanya emyaka gyali gikyali mito. Yabawadde ebiwandiiko by'ebyobugagga byonna bye baali bamuwadde bye yali yasikira n'abibalekera. Yagende n'omukyala agende ne girlfriend we ne fiance we batandikire ebyabwe banaakola ebyabwe ebyobusika ebyekifere ebyekiyaayi nga tajja byeteekera. Kagende ayiye obulamu obupya obulamu obujja anti mune atutte alimu naggwako. Batandike famire ebyaddala nga bw'obitegeera. Bagamba nti tewaliyo kintu kyonna ku nsi eno ky'oyinza kuleka nti okola okusitopinga omukwano ogwo guba gugenze mu maaso nga guyingidde ku mitima gy'abantu okwawukanya abo Mukama Katonda be yateekateeka nga balina kubeera bonna. Gwe n'obeera niwobeera ntosobola baawula, tosobola kwawula mukwano wakati w'abantu abo.
Jazz Africa Films ebadde bakakutuusaako mu bulambalamba ng'omukulu Daniel Lukwita yabadde nannyiniyo mu butongole. Abenze mbadde nkutuusaako abadde Kirunda Ramadhan ng'omuzannyi waayo saako ne Mulekwa Sula n'abalala bonna kugeza nga Kiwala Rose. Mubeere